kayo mu bulango bwa bakama baffe kuli kayo ne mu kulonda kwa Amerika okubinda binda nchako mauku tusake ebisingako naye tuinamu akanyumero kafaka ebyewunyisa ku nsiku olwaleero tuli wano mu ggwanga lya Afrika. Omulayi wa Delta TV wali olowoozezzaako obubbi bw'akalulu obukyasinze nti bwali mu nsi ki? Eggwanga erya Liberia, pulezidenti ow'ekkumi n'omusanvu wa Liberia eyabuli amanyikiddwa nga Charles D.B. King oba Charles Donibag Bagwell King ng'ono yali pulezidenti ow'ekkumi n'omusanvu mu Liberia abaakafugako Liberia ng'era eno pulezidenti yafuga okuva mu mwaka gwa 1920 paka 1903. So mu mwaka gwa 1927 ekisanja kye kyali kiweddeko ne bategeka akalulu. Akalulu kano mwalimu abafuganya baali ba mirundi ebiri era ne political party bbiri. President D.B. King oba Charles D.B. King yali ajjidde mu party emanyikiddwa nga Whig Party. Then kakati president yali amufuganya yali ajjidde mu emanyiddwa nga People's Party. Ngono yali amanyikiddwa nga ngono yali ajjidde mu People's Party. So kakati Liberia wetegekera akalulu ako yali alina population oba abantu mu mwaka gwa 1920 musa yali alina abantu emitwalo 76,000 nga kubo basobola okuwandiisaako abantu abalonzi ngera wano bwe bawandiisa abalonzi ne bagamba tulina abalonzi 5,000,000. Liberia ku bantu emitwalo 76,000 gye yalina yalinako abalonzi 15,000. Ngera Electoral Commission bewandiise abagenda okulonda. Bwe tugenda mu kalulu ne balonda ebyava mu kalulu byakanga buli eyabiwulirako ne saa kakati gw'agenda okubiwulira. Nti nno President Charles D.B. King akalulu kagenda okugwa nga akawangudde n'emitwalo 23,000. Kyokka abalonzi bali 15,000, President awangudde na mitwalo 23,000. Munne gwe yali afuganya naye n'awangula n'obululu 9. So president abanga awangudde akalulu. Naye omulayi wa Delta TV njagala wetegeza ekintu kino. Electoral Commission yali yawandiika abantu 15,000 be balonzi era be balonda. Nga tetugyeko bululu bwafanaki. Naye President Charles D.B. King olw'obubbi bw'akalulu babbaka ne bayitamu ne batuuka okusibya mu 23,000. So emitwalo gy'abantu abalonda pulezidenti ekitegeeza nti ku balonzi kweyongerako ate emitwalo egisukka mu 22,000. Tugenze mu kalunga giri 15,000 gw'abalonzi tugenze okavaamu nga giri 25,000. So kakati bwebubbi obwo era bwateekebwa ne mu Guinness Book of Record nga omukulembeze akyasinze okudda mu bukulembeze nga abbye akalulu mu byafaayo by'ensi yonna teri yamuvuganyiza. Tiyabba akalulu n'ava ku 15,000 ogw'abalonzi ne basubira ku 25,000 kumpi. So kalulu akakyasinze okubbibwa wano mu Afrika mu ggwanga lya Liberia.